abakyala abenjawulo ababadde bakulembeddwamu ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga Hajjati Farida Kibowa omubadde abakola emirimu egy'enjawulo mu butale nga bakulembeddwamu yali ssentebe w'akatale ka Sentebali ku ddembe Suzan Kushaba bakedde ku maka g'obwa pulezidenti e Nakasero okumusaasira obulwadde obumubala embiriizi. Bano bazze bakumba okutuuka ku wankaaki nga bawanise ebipande ebinene ssaako obutono obusaasira omukulembeze. Bwe batuuse bawanise ebipande era ne batandika okuteekako emikono okwongera okulaga nti ddala tebatumye beesitukidde. Sente w'olukiiko luno Hajjati Farida Kibowa atendereza omukulembeze w'eggwanga olw'ebintu ebitali bimu byakoledde abakyala nga tebasobola kutuula butuuzi waka wabula okujja bamusaasire. Bano bagamba nti sibayamativu nga tebannamulaba ng'akomyewo kakkalabya emirimu gye. Pulezidenti talwalangako emyaka 5 mu 3 gye tubadde naye. Naye olwaleero bwe batugamba nti nno mulwadde n'avaayo n'ayogera nti alwadde. Ekyo we don't take it lightly. Ffe nga bamaama omwana bw'alwala amala kuddawo kuwona n'olyoko kakasiza ddala nti akoze ki? Awonye. Wabula ono agugumbudde abantu baategeezezza nti babalaatira mu bulwadde bw'omukulembeze w'eggwanga abagamba nti yeekoza. Vumirira abo abavaayo okugamba mbu nno alimba mbu simanya atidde bisiyaga. Pulezidenti yateekako dda omukono kuteeka lyaki? Eyo krediti yeemulira. Oba oyagala oba toyagala ekyo yakikoze yakikoze ki? Pulezidenti alina na nsonga emulwaza. Abavudde mu butale obw'enjawulo mu kibuga Kampala babadde bayitirivu era nga babadde bakulembeddwamu eyali ssente w'akatale ka Sentebali ku ddembe Suzan Kushaba ategeezezza nti nga bo ab'obutale yabagobako abaali beeyita balandi roodi abaali babanyaga. Seyi tusaba Katonda kuwonya amangu, tukwetaaga, tukyakwagala, okyalina bingi nnyo ebyolina okutereeza ebitannaggwa. Ono agamba nti bakwongera okulaga okwagala kwabwe mu ngeri ezitali zimu omuli okusaba n'ebirala. Ne mu kifo kino kyennyini basabiddewo essaala era ng'ebadde ekulembeddwamu Siraji Kabana. Ng'essaala eri egi Katonda akuwonye erya Yesu. Amina. N'abeera enguudo okuva mu kibuga Kampala aba Seven Hills tebatutumidde mwana. Mu ngeri y'emu abakulisitaayo basabidde omukulembeze w'eggwanga ng'okusaba kuno kubadde ku kkanisa ya All Saints e Nakasero. Okusaba kuno kwetabiddwako abantu ab'enjawulo nga gavumenti ebadde ekiikiriddwa minisita wa Kampala Hajjati Misa Kabanda. Tufuna buli lunaku agatali ga bulimba lunaku yeyongera kubeera bulungi era tusaba Katonda essaala zetuwasabye tumanyi nti Katonda yaziwulidde yeyongera kuba bulungi. Abantu temweraliikira nti pulezidenti ali bubinti olw'okuba tusaba naye tugamba Katonda ayanguye bwangu yakola ki kumususa